kwatiriro mwana kwesoso asobola okwesitamya mbani n'emirimu mingi abaana babiri sobola balabirira nnyabo. Nabagala Helen w'emyaka 27 yatwaliddwa ku poliisi y'e Maganjo olw'okutulugunya omwana Namiro Salmo w'omwaka ogumu gwokka eyamulekerwa mulamu we yagenda ejjuba okunoonya ssente. Nabagala okutwalibwa ku poliisi kidiridde abatuuze okutegeeza ssentebe w'ekitundu kino Haji Jaberi Musoke ku kikolwa ky'omukyalo ono era nga ssentebe bw'atuuse mu kifo kino omukyalo ono kwe kudduka yeekweka ekyokka ng'alese essigiri mu nnyumba eziriko omuliro ate nga wasangiddwawo n'omwana ayavula ekikolwa ssentebe kyavumiridde. Oluvannyuma omukyalo ono akukunuddwayo gy'abadde yeekwese. Kigambibwa nti Nabagala abadde mu nteekateeka za kuwa mwana ono obutwa ekintu kye yeegaanye wabula nga wabaddewo omwana amulumiriza. Kato tekasala na kwogera ye n'okufuyisa omusulo oguweddeyo naye ng'amukuba. Bwe ŋŋambye nze sigala nti webanaddira okkano nakanaaba kafuna. Nebalya ne bamugamba maama tendo kaweko olinenda kawa obutwa. Maama tendo abadde wali wateri ayonekana ngoye. Nabagala mukwewolereza ategeezezza nti ye kimukubya Namiro kuba kugaana kukola pupu buli lwamusimba era nga kino akiyisa emputtu. Naye oyo omwana ne bwemusitamya wali ne musitamya ku bebe tasobola kubawo pupu mbeera nakamugyawo ne mwambaza wali empale n'apama kati bwemukubamu empinga bbi nti mubonyaabwe. Ssentebe Musoke akubiriza abakyala obutayisanga bubi baana be batazaala n'asaba abaami okufaayo okulabirira abaana obulungi. Bagezeeko nnyo okukolesa ekyokugezaako okusomesa abakyala okubeera abaana balamu eri abaana. Yakola ku nsonga z'abaana n'amaka ku poliisi y'e Maganjo Jenny Kulabako avumiridde ekikolwa ky'abakyala okusuulawo abaana baabwe ne bagenda okunoonya ssente emitala w'amayanja ngaye tebamanyi nti oba abaana baabwe babalekedde banaabalabirira bulungi nga bwe kisaanidde. Agamba alina emputo kati omwana ng'ono kweri ogamba otya ono omwana ow'omwaka ogumu nti alina emputo bw'ayonoona mu ngweye ng'amukuba. Ekyo ekikolwa kibi nnyo kimenya etteeka ly'abaana. Wanayongeddeko nti bagenda kufuba okunoonyereza ku bikwata ku bazadde b'omwana ono. Sumaya Nakato ne Rebecca Nakame bakusakidde eggulire lino ku Rwabukede TV.